Beyond the newsroom, where untold story is revealed. Ku BTN Media Beyond the newsroom gwe mukutu sema kutu kwoli omulungi agenda maaso n'okubanga otalaba kwoteeka otugoberera mu bitundu by'eggwanga lyattu Uganda eby'enjawulo yonna gy'owangalira. Nze ddeni yakutuusaako ensonga z'Ssemasonga. Robert Kyagulanyi Ssentamu okwekobaana n'omuzungu okubeera nga bakozesa UN okubanga bamamulako gavumenti ya Yiino Museveni. Ebyama bino bigenze mu maaso n'okubeera nga bivaayo. DP obufumbo bwerimu ne NRM bukulidde ddala buzadde. Biki Nobert Mao byavudde yogera maaso n'okubeera nga ayogerako ko mu budde. Ebuvanjuba ne bugwanjuba ewaka wasigalawo ewasinga. Beyond the newsroom gwe mukutu ogukuleetera ekyo ekisinga katiranga naffe ng'oyita ku noti 771 44 53 ne noti 744 26 41 na bino bikulu tetulanga bafere tetulanga basawo ba kinnansi n'abagwa mu koowa eryo mwebale kutuwagira. Thank you. Yogera maaso n'okubeera nga ayogerako ko mu budde nga buno. Embeera si nnungi yadde akamu n'akeddagala. Musajja wa Robert Kyagulanyi Ssentamu Mitembo Bobi Wine bwe bazirunda era bwe babeera mu ndongo amanyikiddwa nga Kabaaya awambiddwa n'abuzibwawo ab'ebyokwerinda. Mpaawo n'omu amanyiwa Kabaaya gy'ali. Okusinziira ku munnamateeka wa Mwanga Kivumbi amanyikiddwa nga Council Moize Samuel avuddeyo n'agenda maaso n'okulambika ensonga. Abaana bamu ku abo baatebwa ne Mwanga Kivumbi 25 omu yekka yasigadde munda 24 bateereddwa. Olunaku olwaleero n'abana abagenze maaso n'okuba nga babatajjukira nti 6 be baddizibwayo ku lunaku olwokutaano ku bbalaza ne kuteebwawo omwana omu n'olunaku olwaleero omu gwe batadde omulala ne bamuzzaayo. Biki ebyo ebireetedde n'okubanga bamuzza mu kkomera byonna nsobodde okubeera nga mbikuleetera n'ebigambo bya looya nga bwagenze maaso n'okubeera nga abyogera. Wabula njagala ate tuwulirize ebigambo bino byonna mu butuufu bwabyo nga weegera maaso n'okutambula. Nze ddeni yakuweereza nkusaba video gimpereka like wegiwa like ejja kudduka emisinde mingi tukekulisa kino maaso olw'okuba nga agifuna ate era mu ngeri yemu naawe atulaba nga gwe munondi gwe ogusosola video zaffe. Njagala okusaba otwegatteko mu butongole ng'osubscribinga. MC May akutegekedde ekivulu ekya Friends of MC May ennaku z'omwezi 18 July aleese abayimbi bangi omuli Lilipazo Olunabe, Chris Evans, David Lutalo, Raynan Maulana, kwoteeka ba DJ ab'enjawulo nga Suna Ben, ne Mbazira Tony, ba VJ omuli SMK n'abalala bangi Kasuku, kwoteeka ne ttiimu yonna bagenda kubeera nga ate babeerayo. Wali eri ku meeting point Ganda, ticket gwe ayagala okugula ticket omutwalo gumu gwokka okuyingira, then kwoteeka aba VIP emitwalo 2 naawe agula emmeeza ya miliyoni 1 eya Uganda. 18 July tugenda wali eri ku meeting point e Ganda. Bino ebigambo bya musajja mukulu mu Kibi, why is it yennyaffe Uganda, something like that. Akuba mukubidde essimu okubeera nga bamubuulira engeri gye bakuttemu Kabaaya. Wuliriza ebigambo bino tweyongereyo bebino wano. Basebo ne banyabo eno emergency era twetaaga kubuyambi bwammwe. Muganda ffe Kabaaya yakwatiddwa ekiro jjo saawa zabadde nnyo ez'ekiro. Yabadde akutaliwo wakaawe, yabadde akomawo yasaze patrol eri ng'abaana be babakwata. N'abuuza nti kiki. Baamukwatiddewo enviiri ne bazikunywa bakubye Kabaaya n'akamukamwa ali amannya 2 gaali kagavuddemu. Baamukubye nnyo n'azimbye emimwa ali ku poliisi ku mwenda Mitana Road ku poliisi wakyali for now. Naye bangambidde ekintu kino mukyala wa mukyala nkubidde essimu nawe ngamba nti amugambye anoonye. Naye mbadde sirimidde bulungi. Ate nange sinza ku market wala ku poliisi. Wasinna kumanya nsonga kye kwaki itwazizza Kabaaya. Mbadde nsaba bayina kyalinawo kyonna kinteereko Kabaaya nfune lawyer agendeyo. Tufune lawyer agendeyo. Bapulaninga mumujjawo muwangu ne bamukubye nnyo Kabaaya bamukubye nnyo n'omukunyula enviiri bamukubye nnyo n'azimbye emimwa ne mukama mulimu omusaayi talina nako tasobola nakwogera. Kabaaya bamuwambye jjo oba bamukutte jjo ekiro saawa zabadde 4 bamukutte n'amukuba bubi nnyo ali ku poliisi mu kumwenda yenna asobola agendeyo ku mwenda awulabye video n'agendeyo ku mwenda naye nja kunoonya lawyer n'abantu abasoboka basooke bagende balabe
tulabo batusokutasa Kabaya nekiraka kino kyadde kigenderere kwa badwa mulimu nnyo Kabaya yalina kyalina bambi nyamba zimade sinamu sente bulungi nja kufuna yoloya mangu asukaddukeyo kalabe nukola follow up kuwaje ababatwala ye n'abaana be bonna badde babere wuwe bamukubidde we wakawe bamukimye ekiro si birungi yadde akamu n'akeddagala kuba Kabaya y'omu ku abo abantu abaali bampadde ku zi interview ate nga tebankaluubiriza naye abasirikale bamulumbye Wende ekiro ekyakezezza olunaku olwaleero ne batandika okukwata abaana be bw'atyo we yatuukidde musajja wattu ne bamukuba ne bamukolako effujjo lyonna nga mu kibi bw'abagambye amaliriza bamukubye mu kkomera anyway eyo ye Uganda mwe tuli mwe tutambulira lawyer Muyiza atunnyonnyola ku mbeera y'abaana abagenzi maaso n'okuba nga bateebwa wuliriza. Yes, out of the 25 accused persons, now we have at least 24 applicants are free. Of course, save for the Honorable Mwanga Chivumbi who was rearrested. We remain with one applicant. Yesterday, court released, out of the 6, released one applicant. Today, it has released 4. That makes it 24 persons out of bail. The one remaining person, Sewanyana, is scheduled to appear before this court on Friday, the 17th, for final appearance with a view to obtaining bail. We are very sure we shall have him on the same date. Well knowing that on 16th, this Thursday, we are scheduled to appear before the Chief Magistrate's Court of Butambala, yet for another mention of the case. We hope the state will be ready to commit this matter for trial because there's nothing for this court that we believe can be sustained as a charge. This court was very clear in its decision that it granted bail on one of the conditions that the state should proceed with this matter. Failure to do so, we shall return in 1 year for a review of the bail conditions in this matter. From here, we are proceeding to file the application of habeas corpus to ensure that the Honorable Mwanga Chivumbi is also produced before courts of law if there is any lawful charge, holding charge against him. So that is what crowns the day today. Thursday we are in Butambala, Friday we are back here to ensure that the last person is released on bail. Kanso Muyizi olunaku olwaleero amaliriza oba olyawo abadde mu kooti enkulu era ng'ensonga emututte ye abaana ajjukira nti bakwata abantu 25 abali bavunaanibwa ne Mwanga Chivumbi ku musango gwe bamusaako ne bagenda nga babata era ne baweebwa beyiro lwe bawa Mwanga Chivumbi beyiro 6 ne basigalayo ku Mande omu ne bamuwa beyiro then abana baweereddwa beyiro kati kooti olwaleero banaye bawadde beyiro omu kubamweyimirira we wavudde emberebezi oyo nno ne bamugamba addeyo bajja kubanga baddamu otunula mu nsonga ze ono nno n'agamba nti kati bagenda banga ate batwala empapula mu kooti balabe nga mwana tu kooti eteeka kuba ebyokwerinda akazito okulaba nga Mwanga Chivumbi yateekebwa mu mbuga z'amateeka. Njagala owuliriza ebigambo bino bya musajja mukulu Norbert Mao omanye the kind of people that we are dealing with. Wuliriza. Mukulembeze wa NUP n'omuzungu bwe yali akubidde gamugamba nti ye UN ejaddi okufulumya Museveni nga yeesigamye ku chapter 7 ey'amateeka ga UN kubanga amateeka ga UN mulimu ebigamba nti eggwanga lyonna we litandika okutulugunya abantu mu ngeri eyitiridde amawanga amagatte gasobola okujja ne gataasa abantu nga bakozesa amagye oba amaanyi. Kati oli omuzungu n'agamba munnaffe omukulembeze wa NUP kyekyokubaawo mulina okunga abantu wabeerewo okwekalakaasa okw'amaanyi abantu mitwalo na mitwalo kati abantu abasukka mu 5 we battibwa awo UN esobola okuvaayo. Kati wobeera nga gw'oli mu gavumenti ng'abantu bakwasa obuyinza okulembera eggwanga awo okolawo ki?
obaleka ne bakunga ne bajja ku makubo ne babakuba amasasi oba onoonya abakulembeze baabwe pulaani n'ogirinnyamu. Abasajja bano betuzze nga tuwa ekitiibwa nga tulowooza nti bakulu era be basinga okutegeera ate munnaye bannabyabufuzi ababaddewo abawangadde bagenze mu maaso n'okubeera nga batuukiriza olugero lw'Abaganda olugamba nti enkima gyekoma okuwalampa waggulu gyekoma okwoleka obwerere bwabwe. Bwe kiba nti DP ebimu ku bibiina ebibadde bimanyikiddwa ng'ebyomuzinzira eby'amaanyi kivaayo ne kigamba nti ffe tuyingidde obufumbo obw'empeta n'ekibiina ekiri mu buyinza ekya NRM era n'omukulembeze waffe aweereddwa obwa minisita. Definitely it means DP ye NRM. Kakati okujja ne that kind of a propaganda tactics omukulu zazze nazo lwaki balinkinga story egamba omuzungu ng'era ne mu musango gwa Dr. Kanokiza Besigye bali mu kugamba omuzungu okategeera nti bagezaako okubanga balikinga ebintu bino babasiigire ekifaananyi bagambe nti bano betwaliko be baagala okubeera nga bajjako gavumenti wabula bano nno bali mu ttegeka okukola obulumbaganyi ku ggwanga okulya mu nsi olukwe n'okukola obutujju. Ekitegeeza nti bwe babakwata bavunaanyizibwa emisango gibanga ebiri oba oliawo esatu nga bakuvunaana omusango gwa treason then bakuvunaane n'omusango ate mwana wattu ogw'okubeera nga okola obulumbaganyi oba kye tuyinza okuyita terrorism. Kaakati bwe bamala okuteekako egyo emisango oba togenda kuva nno mu kkomera kye bali mu kubanga bafumbira Dr. Kanokiza Besigye. Ono omwami mmawo akugambye oli yayogera n'omuzungu lwaki temwogera muzungu era mu keesi y'oli era muwooza nti waliwo omuzungu mwogere nti gundi bakolagana ne gundi ne gundi instead of okubeera nga muwuddiisa bannansi bannayuganda kubanga ekituufu kiri nti mubalimbidde ebbanga ddene musibye ekigoye okumala ebbanga ku bannansi nga mubalaga opposition ey'ekisikiriza etaliiwo kubanga byonna bye muzze nga mukola muzze mubimanyi nti muli mu kukola kubanga mutuusa agenda za muntu sekinnoomu. Nobert Mao it's really wa police bamugoba General Sabit Muzeyi ne waleetebwawo General Lokech. Kati ebibiina oba ebibinja ebisatu ebyali bikulembera programu eyo ey'okwekalakaasa mwalimu bodaboda 2010 nga ba NRM naye nga banyiivu olw'okuba mukama waabwe baali bamufulumiza kale Kayihura. Ne mbeeramu aba NUP abo nno tebaali b'amaanyi nnyo mu kwogera mazima baali babisi bye baayingiramu baali tebabitegeera bulungi. Ne wabeerawo aba P10 tiimu ya Kano Besigye. Kati aba security ne basalawo okukwata ba ring leaders abakulembeze. Ekyembi ate naffe mu gavumenti kyetwejjusa ti abamu nakati tebalabikangako. Muwulidde statement ezaava mu internal affairs n'eza mu office ya prime minister. Gavumenti erina obuvunaanyizibwa okukuuma buli munnayuganda. Ebigambo bya Nobert Mao bw'obiwuliriza bwe tujjukira ffenna akabinja ka 2010 bwe twogera ku 2010 akabinja ka Kano Kale Kayihura NUP teyaliiwo. NUP wasn't in existence during General Kale Kayihura's era and NUP came in after General Kale Kayihura because we got NUP. It was in 2020 because it started as a pressure group in 2018 as a people power. Kakati gwe bwokera ku makya n'otugamba nti bayeeko baana ne beegatta akabinja
ka 2010 balwanireko mukama waabwe Dr. Kale Kahura gwe bajja mu bukulembeze ne begatta aba NUP kwoteeka aba PFF okwali Dr. Kano Kiza Besigye. Kiri ali kyenkugambye wali emabega nti trying all the means okulaba nga fabricating stories butya we baagala okubanga bakwata Dr. Kano Kiza Besigye. That's why Bobi Wine he was wise okulaba nga asooka okubeera nga yemmulula n'avaawo. Eno Uganda bannaye abaganda balina olugero olugamba nti okuwangaala kuno okukulabisa ebintu ne twali tumanyi Mao ng'ayogera ensonga ez'essimba teyandibadde Mao ali mu kwogera ebigambo ebifaanaganako bwe biti naddala ku ssaawa ng'eno nga banne bwe baali tunuulira abasajja ba Lukwago essaawa olunaku olwaleero abali mu kufiira mu makomera. And Mao ali awo bambi habwegedde alidde asajja laatira mu mbeera y'Abannayuganda kitalo nnyo. Obuyinza bulina okubeerako breeki. Toyinza kuyingira mmotoka ne weebanga nnungi etya ne bagamba nti tukwaniriza naye manya nti emmotoka eno terina breeki. Tosobola kugirinnya. Buli muntu alina obuyinza yeetaaga abeereko ne breeki. Zenga linesman wempanika bendera tunulira refare. Refari ye president w'eggwanga era ye commander in chief. Juzi yayogera kuba naye alayira okukuuma Abannayuganda n'okukuuma ssemateeka. Ne CDF yayogera ekaweweta. Naye nga Norbert Mao era nga muna DP ndaba nga mu Uganda mulimu bano be tuyita ba extremists, ba radicals. Ye CDF agamba ali mu kulwanisa ba radicals mu opposition. Naye ne mu NRM mulimu ba radicals. Kuba ba radicals be bannemesa okufuuka speaker. Kuba bo bagamba ekintu kino kyabwe obaani baleete buleesi kasitaba ng'ayambadde yero. Naye fe abatali ba radicals fe abangi mu Uganda naye tusirise nnyo. Waliwo abaagala enkyukakyuka mu ggwanga naye balengera pulezidenti w'eggwanga ng'omuntu ali waggulu muti ne bagamba nti olina okukka wansi oba oyagala oba toyagala. Ne bajja ne Jambiya ne basalawo omuti bwakiri baguteme ne beerabira nti nabo omuti bagwetaaga. Mao ensonga y'obufumbo bwe mu NRM alabika ng'agikwasizza maanyi. That's why omuwulira mu bigambo ebyo byonna byagenda mu maaso n'okubanga ayogera. Anyway, kunze nno nnyinza obuteewuunya lwaki Mao ayinza okuba nga avaayo n'akola statements ezifaanagana bwe zityo. Kozi ekituufu kiri nti Mao talina kyagatta na ku opposition mu budde buno. Ekyo tekiriiyo era tekiriba. Bw'owuliriza ebigambo bye byonna byayogera, ekituufu kiri nti tebiriimu makulu wadde akamu n'akeddagala. Kankuwe bino wuliriza. Tulidde mu struggle olukwe. Njagala Abannayuganda bonna bamanye nti okutandika ekibiina kitegeeza nti olina ebirowoozo byo ebyawukana n'ebirowoozo by'abantu abalala. N'olwekyo DP ng'ekibiina we kisalawo kitegeeza nti tusazeewo ku lwaffe nga bana DP, naawe genda osalewo. W'omanya nti olina obusobozi okuggyako gavumenti teri akuganye, genda ogiggyeko. Ate DP ennafu enyo etalina maanyi lwaki ogyogerera? Otwagaza kiggwe? Na bwe tutyo twasimbawo presidential candidate. Ku lwa Katonda n'ensi yange Uganda tusabe Mungu oba oli awo alitubbulula. Nze Deni akuweereza era akutuusizzaako ensonga zonna nga bwe zitambula. Bingi bye tukyaleeta nzikirize mbatere wano tusinkane mu mboozi endala nnyingi ze tugenda maaso n'okuba nga tukolako
abampeera oyo kye musinga okuba nga munjagaliza guludde nayisa amazzi mu ttaka ne gatalumira. Beyond the newsroom, where untold story is revealed.